ova mu kooti nva mu kooti ku musango gwa mwami Kibalama ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu omusango gutambudde gutya era musango kigwe mbadde mugenzo okuwulira nja kubuulira Robinson nti obutakakana kintu kibi nagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu mukoddomi wange yes ne mugamba nti Kibalama n'obwabanga yakola ensobe ezenkanawa naye omuntu nga yasima omusingi n'aguteekako n'etoffaali n'ojja n'obwoyongerezaako n'ozimba ennyumba neggwa lazima omuntu oyo aba akoze kyamaanyi nti mu byonookola byonna n'okwata miliyoni 45 n'oziwa Rubongoya n'okwata 76 n'oziwa Nyanzi n'okwata meka ba Ed Mutwe sookola bulamu bwani bwa Kibalama Kibalama oyinza okufaako naafa enkya ogenda kutwala miliyoni 10 ku lumbe ogenda kutwala bendera ya NUP oba ogenda genda ng'oyambadde kawunda suuti bakuwa akazindaalo oyogere ku Kibalama musajja ali bubi anaatera okufa naye ozunziza Kibalama mu kooti wano ne wali mu mbeera gy'alimu omusajja agenda kufiira mu mikono nakimugamba ne mugamba muganda wange Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Kibalama ono mutwale nga kikulu nga kitaawo oliko gyawe no ddala oliko gyawe toyinza omusajja kutuuka kuzimba bigere kutuuka ate n'omutambuza nti mugenda mu kooti omusajja n'atuuka okunoonya obusente yatunze kapoloti akali ku geeti ye wabadde afulumira kati olwaleero bamenye kati kageetu kateeka sayidi ndala kapoloti asobole okugenda mu kooti awaabire Kyagulanyi yatunze kapoloti ako kugeti nkulayira ndi mukristaayo nkulayira muga Katonda mugulu yatunze kapoloti ke akabadde ekyengula akabadde kasigadde nga geti webadde etunula ewuwe wa Kibalama obumanyiyo yakatunze kati geti yagiziza watunula eri asobole okufunda sente zitwala Kyagulanyi mu kooti nenga Kyagulanyi afuna biliyoni 3 mu miliyoni 4 buli myezi 3 ez'ekibiina tayinza kumuwaako yadde n'ekikumi n'eki Kibalama agendedde olwaleero abadde mu bigato ng'ebigere byonna bizimbe bwe biti yenna alina bivaamu amazzi oba okiraba eno yonna bw'aba agiza bw'ati muvaamu ki amazzi sukaara alumye Kibalama okukamala talina kyakulya abaana tebalina kyakulya naye nga Kyagulanyi ali magere agenda agamba nti akunga abantu abalala nze buli bwe njogera abantu bagamba nti Kyagulanyi simwagala no Kibalama nkulayira muga Katonda mugulu Kibalama gwe Kyagulanyi bw'otomanya embeera ya Kibalama gy'alimu n'otegeera ekyokukola ng'omusajja omukulu n'omanya omuntu eyakuwa ekibiina Kibalama n'afa ogenda kufa nga tofuuse pulezidenti nga tonna kyofuuse mu nsi muno ne Uganda ojja givaamu ng'osiibuza bigere nze nkubuulira sikoromedde naye toyinza kola singa olabye Kibalama leero mu kooti we tubadde ku high court wanditidde n'okutya talina kamotoka kamutuusako alinye bodaboda okuva ebuwambo nemuleeta naye aze yenna ngo n'okukankana bw'ati lwaki otuusa musajja mukulu ku ekyo bandi mukwatiddeyo wakiri obukadde nga 3 bamuwule 5 babimuwe abantu bagumu naye kakati n'okimanya bulungi nti mwakola endagaano fenga naffe abaatulabirira nga twakatuuka e Kampala tubawa ssente nze n'omwami yansuuza nga naakajja e Kampala nanunula amakage nga bagatwala ninga nunula yali agenda okwanjula omukyala we nemukolera byonna nakati waba n'obuzibu era mukubanga ye yansuzanga nakatuuka e Kampala buli yankwatako kwezi Robinson ndi naye zimbe musenda akulabye tuli fenna bonna buli yanna kye yakola ku bulamu bwange simuvangako kati kooti egambye Kabuye Gonzaga simuvangako owerugala nali muvuddeko naye olubutono lugenze naye nze ndi naye era n'obwatavaamu n'obwabira nze ngenda nemujjayo obaludda wanja ate nja kubeera akitunde n'awasigadde atundewo neyava eruzira n'obwatavaayo nja mujangayo ekyansomesa amateeka kiki nja kujjayo nja kufa ne Kabuye olubuto lwonna ne lwaki yampa okubeera sekutale w'ekyalo kumala myaka 15 nga sirina kyendi n'obojja akantu nembaako kyenfuna oba kitegeera n'obojja akamwanyiku Katonda mugulu ntunulidde Kibalama mutunulidde bwenti nempulya nga amaziga gampiseemu mu kooti balooya bakyagulanyi tebaze balooya ba electoral commission tebaze omulamuzi n'agamba nti kubanga naye talinye mugunda agambye registra mwongezeeyo omusango ogwo okutuuka nga 26 omwezi guno nsobole okuwulira omusango ogwo n'Kibalama atuuse n'atuula wansi ku ttaka nga takyasona kuyimirira
owuli embeera kati Kyagulanyi gyatuusizaamu Kibarama naye ng'akimanyi bulungi amazima nti ekibiina akimuwa mu bukyamu era Kibarama kyawaaba agamba nakuwa ekibiina ne tukola endagaano weesimbewo bumala okwesimbawo mu mwaka gumu obeere ng'okumawo eri ekibiina tewadda endagaano weeri nsayininga Kyagulanyi agimanyi tana kyajogeraku asirise n'amugamba nti mu kibiina saakuwa bwa pulezidenti nti ogenda kubeera pulezidenti lubeerera kubanga obwa pulezidenti omuntu balonda mulonde mu kibiina tolondebwangako tonna gwe wali otudde naye ne bakulonda oba ne balonda Bisekezi oba ne balonda Rubongoya oba ne balonda Katana tebamulondanga njagala kwoterangirire nti okubeerawo kwabwe si kulonde era namwe mukimanyi nti tebabalonda ebintu byayogerako bituufu ekyokusatu nti mwe mwaleetawo ebintu ebitali mu kibiina ne weetuuma principle ekitaliimu mu constitution n'oleeta abantu vice president Buganda vice president wa bonna n'ogamba nti goba appointinga ate otalina buyinza n'okola appointment n'oteekawo leader of opposition n'omuwa nti gwamuwadde nga tonna buyinza buteekawo leader of opposition ebyo byonna biri mu musango guno ekibiina kyange n'okitwala twatuna okutegeka okulonda n'okulemesa ekibiina kiremedde ogenda osunafuna sente mu lukujukuju ku bantu ng'okozesa erinnya ly'ekibiina naye ng'ekibiina tonnako otuuse eri ekibiina omusango bwe gutyo mu bufunze bwe guli Electoral Commission eyina ekkobaane ne administration ya NUP obutajja mu kooti erina ekkobaane yo Electoral Commission erina ekkobaane ne bano Bakyagulanyi olw'ensonga nti Electoral Commission nga yo yasooka nekkiriza ebintu by'abali nga tebiri mu mateeka okutuusa bwe twateekayo eri petition gye twateekayo ekyokubiri mulimu abaliyo mu Electoral Commission afuna akasente kano akavaayo ka kickback akaddayo balwanyisa Kibarama aleme okusigala nga yali mu kibiina kajja kufa kati bakwatagane ne bali kubanga bo bakimanyi bulungi tebali baliwo mu bukyamu ne constitution tebagirina kati naye bapepeya nabo kati Electoral Commission yennyini erimu abantu abakyamu abakolagana ne bali naye ng'ensonga za Kibarama zonna ntuufu naye bwandibadde nga ntuufu okwagala okuzimba ekibiina okubeeza obume ekibiina wandiise Kibarama n'omugamba nedda taata ensobi zibaawo naye obadde ogamba ki sente bazifunye juzi wano bafuna akawumbi kamu n'ekitundu bagule emmotoka ezokugenda nti zakola mobilization naye lwaki naye baba akawumbi kamu n'ekitundu sente ziriwa abebweru bazisonda abebweru kabazirye kabazibabeko lwaki zisagala muntu atalina buvunanyizibwa bandiguze emmotoka ne baziweereza kakati ziizo motoka nnya zimilioni 12 kakati esente endala ziriwa kawumbi kamu n'ekitundu ziriwa obwo bunuwa new model milioni 3 kakati ye lwaki togula kanuwa n'okawa Kibarama gwali ebweru ali mu America ali Canada ali South Africa ng'oyagalayo NUP ng'okimanyi omuntu yagitandika ali mu kufa lwaki togulayo kamotoka kanuwa ako ka milioni 3 n'okawa Kibarama n'akatambulira nebamuterako ne milioni 2 n'ogamba gakulya lyako ne mu kibiina lebagatya buli mwezi anonengayo milioni 3 nze njagala Kibarama njagala omuleete omugambe ka office ko kaakano wali ekavule mugulira amawulire 3 Vision Bukede ne monitors esirinje 15 buli lunaku bamuleetere ku ekigere awute ekigere ku macha awute ekigere kya sirinji 15 bwatuusa saa mekaawo bamuleetere obuugi bwa sirinji 10 oba 12 awute okira zituuke saa 7 baleete enkoko ajirye awute ziwere lwegulaawo baleete ecupa za bbiya 4 anyanywera ko ddala Kibarama kakati abere mu bulamu obulungi tayinza kulya mitwaro egyo nga akamotoka weekali wali n'amafuta weegali n'akaofisi akalina deno oluvannyuma lw'omwezi mukwatire obukadde 5 bumuwe addeeka oyo Kibarama aba akwagaza abatalina kyakwagaza naye kakati gwe omusajja n'omubonyaabonya otologonyiza omusajja genda mu kooti genda bwe yali akuwa ekibiina agenda mu kooti yaawa yakikuwa mu Mankwetu naawe okimanyi ekakiri waliyo delegates conference yatuura Kagombe yabireete kakati ebyo byonna mururu nze nakugamba abantu abamu balina omururu ebyo byonna kyabireeta mururu Kagombe yangamba bamuwayo milioni 1 kakati gwe tokiraba kati bakuwa milioni 1 bakole ebintu bwe bityo kati ekibiina kyonna kyafa kati omusajja ali mu kubonaabona omusajja ali mu kooti yatunze kapoloti ke geeti ye asobole okugenda mu kooti kati Kagombe takkirizibwa kuva mu komera gyali okujja okuwa tasobola
oli bamusalira anokusooka okumala omwaka mulamba gwe bamusalira mukomera oba okitegeera yakatambulako emyezi emeka oba giri ebiri oba esatu akyali Christmas ajja giriirayo temuyinza kukola ne bamukolera pardon anti kakati oyinza okukola gundi oyinza okukola osobola okukola apiiru then nosaba ne bamugjayo ng'osabye apiiru mu high court kubanga bamusibira mu kooti ennaku tezayitawo eza apiiru zayitako naye bwe zaba zayitako osobola okukola gundi osobola kukola application for review no reviewinga case ye ne Kagome nga bamusiba nnyo ne reviewinga case naye nze kakati nze teyaŋŋamba kintu kyonna nange nabiwulira buwulizi naye mu ebyo byonna ze kyenjagala okugamba nali Buwambo mukomera ly'e Buwambo eri Buwambo sirya kuba jembe lya jembe era akeera kulima jakeera bakeera mutwala akeera mutwala abagagga ne bamugula n'agenda n'akola nkugambe kati gyali eyo ennaku eno miliyoni 6 zokka ze zituukiza Kagombe kwekyo neba n'abasajja batudde ku sente zitegambika miliyoni 6 yazifuna atya Kagombe miliyoni 6 bagamba nti batunda ettaka waliwo omuntu gwe yatunda naye ettaka ndoza n'asayiningako oli yagamba nti oli yazitwala kakati naye ne bamugatako kati ye ne bakwatayo oli yabula kati ye ne bakwatayo Kagombe yafunako buswazi naye kyenjagala okugamba abaana b'NUP bano abaliyo kati balubongo yabaani tebyofuzi tebiriimu permanent enemy omulabe w'oluberera simulabe omuntu eyakuwa ekintu just kutuula ne muddamu ne mutereeza ekibala simulabe kakati olaba Prime 7 yayogera ne Moses Ali ono gw'olaba yali muyeekera ne Moses Ali n'akyuka n'akwatagana ne Museveni Prime 7 yateesako n'ekkonyi Prime 7 ateeseza n'abayeekera bangi ne bateesa ne basobola okuba nga batambula bulungi kakati gwana atateesa na buli muntu yenna n'omuntu eyakuwa ekibiina mwega Katonda mugulu oyaga kutulaga nti yakuwa omukyala tomubalaamu kabuntu kubanga ekibiina kati ye mukyalawo kyekirabirira abaana school fees tokyakola akyakuba ennyimba ekibiina kyekirabirira abaana kyekirireeta emmere awaka kyekikutirinyisa ennyonyi kyekikwambaza kawunda suuti kyekyakwambaza ne ball bottom ng'eyakamiliyoni gyeyambadde okiwulira kati bwekiba nga kikoledde ebyo byonna toyinza kwerabira omuntu eyakikuwa bweweerabira kati mwami Rugaju owegundi eyakuwa omukyala kyoba okoze kiba tekiriiyo kati kyetugamba nti bannange byemukola byonna mubeemu n'omutima ogugamba lwaki temutuula wansi ne wabaawo okuteeseganya njogedde ekigambo ky'okuteeseganya ngezaako okugamba Rubongoya naye abasajja abo bo basirikale bagamba basirikale n'Ennyanzi ate ezimu yange agikwata ate Nnyanzi Nnyanzi ategeera ate esimu yange agikwata ajjagikwata wakiri muweereza message lwaki nze Nnyanzi nkuze naye nga tulina mukozi Nnyanzi mbadde naye mu byobufuzi Nnyanzi alimu ak'obuntu yakyuka Nnyanzi alimu ak'obuntu banyaga Nnyanzi yennyini abimanyi nga balina okunsasula sente zange baali bampadde yadde 10 awo bwennyini banyaga nga Nnyanzi akimanyi oluusi okuba nti nno Nnyanzi ayinza okuba nga abatategedde butegeezi kennyini yakimanyi bulungi nnyo Nnyanzi bamuoverpowalinga naye Nnyanzi musajja ategeera tugume nali mwagadde nnyo Nnyanzi ategeera nze nali mwagadde nnyo n'enkola nali njagadde naye Nnyanzi takyakwata simu zange naye kanye akimanyi nange banziba akimanyi nti banziba sente zange baali bansasudde era sibyogerangako banziba Barubongoya banziba sente zange baali bazinsasudde Nnyanzi yantwala neŋŋenda ne Nnyanzi ne tusinkana Rubongoya ne twogera Rubongoya n'aŋŋamba nti nze nkuwaako akakadde neŋŋamba mpaako akakadde kakole ki sente zange baagaana okunsasula ne kaakati banziba kati toyogera ku bantu abo tobako kyongamba ku basajja abo tombuulira ku basajja abo Robinson basajja batemu basajja babi nasazeewo ne ku Road Mayor kuwagira Nnyanzi nze ngenda kuwagira Nnyanzi sisobola kumuwagira Nnyanzi sikirinaako buzibu ansasule sente zange ze banzibako anti tujja kuteesa era tujja kuteesa kaakati ekya Nnyanzi kindekere nze nja kwogera ne Nnyanzi nze kubula Nnyanzi yakyuka ate nali njagala Nnyanzi oyo golaba yasiibanga ku ofisi yange Nnyanzi muntu w'abantu naye kati yakyuka mulala nnyo kati gwe mundekere kati nze mundekere gojja kumbuuza mubuuza kiki kyojje wa Nnyanzi nakwogera naye emirundi emeka nga twogera ku nsonga za Kibalama
ne mugati banange lwaki tutesa n'omusajja ono omusajja ne tumuze bali tutese bintu ne tuze ensonga mwe bagana bo agende mu kooti kubanga bo manyi bali na sente agende omusajja natuka n'okutunda akayu wabeera sikala kitaya Nyanza enyumba nasula mu nyumba etali mu madirisa kumara banga ki omwana ata yake nyini kugambe katugundi ke yatunze mwatadde obudde mwataddemu obudirisa naye banga lyona ng'asula mu nyumba etali mu madirisa ng'ateeka mu bipapula nga yateekamu ebipapula n'afiirwa mwana we omuwala yafiira Canada n'asaba ssente waakiri bamuwe waakiri ka air ticket bagana okamuwa bamuziikayo omuwala era bamuziika mulimbwe Canada omuwala yali takola ssente Canada ate kakati bannange omuntu afudde ofiirirwa tobuuza bya mugenzi soko gwe nga munanyini mufu okutewa toyinza kubuuza nti ate omugenzi ssente yazitaddewa bw'aba ali yafumbirwa omusajja nga tannakyaleeta abantu bakola roosi bantu bakola roosi so kakati bano abaana nkugambye ndabe singa olabye Kibalama leero yageze n'ayambala ekikooti musajja watu najja ku kooti wali ntunulidde Kibalama mpulidde nga mbutuufu omutima gwagala kwabika nene ngamba nti ngamba bannange Bobi Wine amazima akatonda muguru singa ozze wano wandize n'olaba Kibalama wandimulabye sigwe wanditutte Kibalama mu kooti sigwe wandituusiza omusajja ono kubeera bw'ati kakati Kagombe jukira yali agira naye kati Kagombe ali mukomera Kibalama ali yeka tuwakyali kigenda mu maaso yadde n'ekimu so njagala kusaba bekikwatako bwe banga mukyalimu amagezi ag'obuntu mutuule ku meeza emu muteese mutereeze kubanga n'omusango Kyagulanyi toyinza guwangula gwe Rubongo toyinza kuwangula omusango bajja kukola ki kugugula guwanvuya n'ogugula basobola kubanga balina ssente naye kakati gwe bagugule mutuufu Kibalama afe mu butuufu ng'ali mu bulumu obwenkanidaawo enkyo n'ogenda omuziika onooyogera ki n'ekibiina n'okikyusa n'ogamba gw'otandika gwe namba 001 gwe 001 okiraba kyobeera nti ekibiina kyatandika naawe tubeeremu banange twebeereremu mu bintu bye tukola tusobole okutereeza Uganda nti nekyo kibeere mu buntu abantu abo beetaaga kubuulirira simanyi omanyi ekyo kyabuntu kubanga kiba tikyetaaga nagenda mu kooti just kuyita Kibalama ti mukadde waffe jantuteesa Kibalama waali nze nayogera ne Kibalama twogere tulabe embeera bweri katukkiriza tugenda kukwatayo obukadde 10 tubukuwa osooke weekubeko enfuufu then tugenda kuwanga salary ya milioni oba 3 tugenda ku ofiisi bambi n'obulamu bwe bweyongera okuwanvuwa naye gwe n'obula omuntu omukulu nga amagezi ge yafuna okutandika ekibiina olowooza tiganda kigasobola kuyamba ku kibiina n'okuwabulwa tasobola kubawabula ate n'ensi bw'eraba nga Kibalama bamuzizza okimanyi nti abantu batereera emitima naga nti abaana bano bategedde naye mugoba buli omu mugoba tugume bagoba baki bagoba nebwebanguba nze natandika ekibiina ekirala natandika n'ekibiina ekirala nabavaako kati nze nafiiri na forum for integrity leadership Kibalama takyalina busobozi butandika kibiina takyalina yeetunze yeemazeewo kati asigazzaawo we bamuziika newaasula nkugambye nawe bamuziika tewakyali ate akyasigazizaawa ebijja talinaawo ale kati biriwa bamuziikawa naye bannange mwe temumanyi kiri ku Kibalama mmwe luli bwe yalwala yamuyamba ti ono David Muhoozi yali CDF mwana watu David Muhoozi yalagira yamugamba nti mugende mujeyo Kibalama mugende mujanja era Kibalama yaŋŋamba singa teyali David Muhoozi yali tafudde n'agamba bamutwale Bombo mu ddwaliro ly'amagye bamuwa obujjanjabi n'avaayo n'amuweerako ne miliyoni 2 genda ofunako okulya awaka naye bano nga bebalimu eno kati NUP kati nimiro kati amatooke gava mu NUP lumonda ava mu NUP enyama eva mu NUP bonna gye balya balubongoyo abali ku NUP gye balya naye ng'omusajja eyagula ettaka kwe balimira kwe bafuna emmere tebamwadde n'ekikumi wakufa njala wakufa ebirwadde kakati bwe naayogera tugume bagambe nti nze saagala Kyagulanyi nze kubuulira olaba President Museveni gwe tunyiigira balwanyi banne bonna yabasuula ebbali kakati Kibalama agenda kufa kati ndabe gwe Kyagulanyi bw'onoovaayo nojja ne bukawunda suuti ntoze kwogera ku mulambo gwa Kibalama agenda kufa era yaŋŋambye yampisaawo aka Kibalama naŋŋamba nti nze ngenda kufa naye bwe nfa nga abaana mulwananga bwezigingira okulanga omwana oyo tasigazanga kibiina ekyo kati olaba kojjaawo bw'atandisa okukolemera agenda kufa akati gojje nga weereeta ntoze kuziika Kibalama tujja kusuula mu nyanja Wamala oba okiyita kyakusaaga gwe si bintu byakusaaga bino si bintu byakusaaga kati nze omunyankole nze noonya kiro y'omukyere ngitwale Kibalama
nga gwe gwamuyita kojja tosobola kubaako kyotwala. Nze omunyankula talwananga na Kibalama nti waki nenkwatikwatagane ntukola ekibiina gw'omuganda gwamuyita kojja gw'okiremeddeko gwakiryamu buli kimu n'otamwada 10 basajja mwe mulina emitima emibi. Kyagulanyi n'omutima omubi toyagaliza baganda toyagaliza Buganda kyovulaba toyagaliza na Katikkiro oli musajja mubi nnyo. Oli musajja mubi nze kuganda oli musajja mubi nnyo singa olabye ku Kibalama leero n'obuwandi bagamba teweedira ndiga nga maama we bwe yali yeedira endiga n'obuwandi badde nga toli musajja muganda wandika byamaziga genda olabe Kibalama genda omukyalireko omulala. Kyembadde ndowooza twemobilizing nga ffe tunonyezeeyo Kibalama miliyoni ngezi ekyo tugenda kikola ffe tumuwe Kibalama asobole okubeerawo oba NUP baganye tugumo oyina ffe mikwano tugenda kikola twesonde Kibalama tumuwe ku ssente n'abali ebwera baagaliza bandiwulidde nti Kibalama bandi musaasidde okumuwa ka ssente okumuyambako kulanga abeerawo mubeeko kye mukola muleme ssente okuzitupikira Kyagulanyi kintu yasanga kiwedde noono naye mumuweeko abeerewo mumuweeko basajja mumuweeko ku ssente naye omusajja agenda kufa mugenda kwogera ki nti ekibiina twakigula mwakigula ssente mikawo omusajja tanaade na kyakuliisa baana be mbeere siriasi bannange. Kakati ku nsonga ya Dr. Lumu ojogerako kimukulu tugume okuleeta etteeka erikola ennongoosereza mu kulonda leader of opposition naye ekikulu bannayuganda nze kye bansobeddeko okusingira ddala ffe abali mu opposition tulinga abagamba tugenda kufiira mu opposition. Tetusobola kuwangula Museveni mu kisanja ekijja boni beeronda etteeka lirina likwatabo okusinziira mu strategies eziriwo balabanga bo tebasobola kuwangula Museveni baagala namba 2 kye nabagamba nti abantu bano tebaagala bwa pulezidenti muyinza okulwana ne mugamba tebalonda leader of opposition nga ffe tugenda kukwata buyinza kinyigirize bali mubaleke bajje ffe tubawangule tugenda mu buyinza wagamba byonna tubikwase Kyagulanyi orazeewa wangula ekintu kwata omukulembeze bali beerondemu leader of opposition baffe nakyo ofaaki ffe tugenda kubeera ku opposition next gundi elections bigirwa agamba ababwa ekyokukola temwagala kukikola kukola buyinza kati na bigirwa jjo abadde akabiddwa wano ku gundi wano ku state ng'akaba amazigala kati tukole itya nga n'ekyo kukola tekirabona kati nenkuli nti abantu mukwasa obusungu nkole ki kati kye tugamba nze kye nkugambye kino nkugambye ffe tunaabeeranga ku opposition n'ekisanja ekijja tweteekateeka ffe namba 2 era mweteekateekera namba 2 ffe bali leader of opposition kati tuli basiru kyovula bano batuguudisa balowooza tuli basiru tugamba mulekere Richard Lumu aleete byaleeta bikwate bali kwanga ffe eimu yaffe yakuwangula kalulu tugenda bawangula Museveni agenda ffe twatandise n'okuyimba ogenda mama ogenda wuuyo ogenda Museveni agenda wuuyo agenda kati gwe ate mutugamba tugenda kulonda opposition nga Museveni n'obuyimba twabumaze dde okubugira neteeka eryo bbi eriruwa ate biwa ekisooka bw'oba gwe weetaba mu kulonda speaker ne weetaba mu kulonda deputy speaker lwaki tebeetaba mu kulonda leader of opposition anti bagamba leader of opposition ali ku level ya saba minister ate nga ali appointed by the president anamu appointing mu president ya appointing as saba minister nolo ensonga eno ono balina kubeera appointed kakati soko linde leader of opposition abeera akulira baani abo opposition bonna ne ba independent nga mwebali kakati gwe oleeta bulesi kintu n'okikakatika ku bantu mu demokrasiya ono aliwo ate oluusi ng'omuntu tatuukana na mutindo nga tatuukana kati bagende baleeta ssenyonyi muyabayaba tabitegeera oba okitegeera ati gwe wandigambye ati ebintu byayonooneka yaleese bino ssenyonyi yaleese bino tatuuzangayo olukiiko lw'abaminisita bava mu bibiina ebirala takyaliranga FDC takyaliranga UPC takyaliranga DP yaali awo sente ze bamuwa obuwumbi 13 mu ofiisi ye abulyanga bw'ayagala tabawaako ekyokubiri nze ndowooza nti nno ababaka abalala bayinza okulaba nga Ssenyonyi afuuse omuziziko buli kintu akigaana buli kintu bw'oba okigaana olwo paliamenti n'etambula etya era abantu ogenda kuddayo bagambe ki anti byebyo tebategeera byabufuzi ka Ssenyonyi musaasire amanye ebyobufuzi byawa yayingira dde ebyobufuzi kati kikyamanyi naawe mu byobufuzi iza namaca kati tugume ogamba ko nga ffa baludde mu byobufuzi nga tuweereye ogamba tugume omanyi bwe buli bagamba nti ki nakamala emyaka kumpi 3 nga ndi mu byobufuzi ebyakasa meme nga nokwekalakasa nga mwotadde
buli kimu kyonna tetuna kye tukoze kati olw'okubanze sinaba kufuna mukisa genda mu palamenti oli ambala ku levo ya Ssenyonyi mu byobufuzi nedda tuli wala ffe ebyobufuzi tubitegeerera wala oba ebyobufuzi sikuwangula ebyobufuzi participation nange neetabyemu nali nkoze eki mu bulamu bwange ng'omuna byabufuzi Katonda Ssenyonyi tategeera ku byabufuzi tabimanyi yali lake n'awangula ekifo n'atuuka eyo ono n'ayagala amukozese Kyagulanyi nti yaleeta Ssenyonyi olw'okuba ategeera ebyobufuzi yamuleeta olw'okuba yayagala omuntu omugonvu atamanyi kyakukola gw'anaakozesa era amukozesa by'ayagala naye ndabanga parliamenti kubanga ne Kyagulanyi naye ebyobufuzi naye tabitegeera yakabijja mu juuzi era si munnabyabufuzi abo tubayita ba activists abalwanyirizi b'ensonga ayinza okulwanira ensonga z'ebyobufuzi ensonga z'eddembe ly'obuntu ensonga z'ebyemisolo oyo abeera activist era activist abeera munnabyabufuzi abeera alwanira ensonga emu bweti munnabyabufuzi obala munnabyabufuzi obala n'obaza n'ogamba nti mu myaka 10 kati okuva kati kye kigenda okubeerawo nti tuguma oyo singa afuna sente afuuka wa mutaawaana oyo n'omulemesa okufuna sente ebyo byebufuzi Museveni is a politician kyeyava ajjawo political science Museveni is a politician ng'amanyi nti n'abaana be banaagunjeka mu political science Museveni munnabyabufuzi Museveni munnabyabufuzi nyakotogedde eggwanga lyaffe president Lukwago activist Dr. Besigye activist si munnabyabufuzi babijja mu bujja balwanirizi b'ensonga nti omulwanirizi w'ensonga tafugana kufuga mu biseera ebisinga yalwanira bw'amala okulwanira bannabyabufuzi ne bateekinga over kakati bandi bannabyabufuzi tulina ng'ogyeko Museveni Mugisha Muntu is a politician oyo muyitirivu okiraba ayagala kuzimba ebyobufuzi abantu tebamutegeera yoyo ayagala kubitandikira abantu bo bamulaba bwe batyo naye nga tebamutegeera is a politician tubalina abantu Kikonyogo is a politician oba tomumanyi Kikonyogo oba tomutegeera gwe Kikonyogo is a politician Kikonyogo is a politician mwe bali batono bannabyabufuzi batono nemwe temubamanyi nze bwe kugamba tugume ntamwe politician tukikiriza ne Robert Mao is a politician temukimanyi ekyo ati bwe muyinza okuddawo ne mulowooza abasigadde bayuuga tebategeera Mpuuga is an activist is not a politician Mpuuga is not a politician era tasobola byabufuzi byakasameeme ate Ssemujju Nganda waffe Ssemujju Nganda naye is a politician is an activist si politician is not a politician ate kati ozimba omanye byobufuzi oba ozimba oba kitegeera yakugamba nze singa kino kimpisaamu ngenda n'ekyo wakira okuwagira nuupu yadde ndi FDC oyo tabeera politician okiraba ate gwe oba tomanyi wabula abakulu abaffe abakutunulizi b'ebyobufuzi tukutunula ntugamba ono nedda nga Namboozi is an activist naye munange bafunyeemu bafunyeemu kati etteeka lino gw'oliraba nga terigenda ate omuntu eyali munnabyabufuzi yali Kasibante Moses yali munnabyabufuzi naye Namboozi nga yamwonoona Namboozi yagezaako kwonoona Kasibante ninga Kasibante munnabyabufuzi awedde emyo alambika ensonga n'ogiwulira ng'agirambika omanyi ne mu palamenti gwe kyotomanyi nti munnabyabufuzi n'obwobeera ku kansala n'obwobeera ku chairman wa LC1 obeera munnabyabufuzi enambika gy'olambikamu ensonga kati gwe Sookwezi Robinson oli munnabyabufuzi you're not an activist kati gwe towawaaza activists oba ono alwanira ensonga yawawaaza ajja n'ekintu nga kyayagala akozese abantu mu kaseera ako bw'amala okuyitamu n'obwe kiggwa ne kifa aba takyayagala so kakati twetaaga bannabyabufuzi abatunulira ensonga z'ebyobufuzi mu ggwanga lino era President Museveni kyovula infact ne mutabani we omunnabyabufuzi musajja oyo munnabyabufuzi muhoozi nze mugamba abantu nze njogera mazima tawaawaala buli kintu kye step by step bwe bamujja mu gundi ne bamujja ku kifo teyagira kyeyakola yakozesa gundi ye gye yali alina n'afuna abawagizi n'ateekawo embeera nga tanateekawo na piraawo n'ateekawo embeera ku Twitter ku Twitter ne batuuka okumuyita kutuula naye oyo munnabyabufuzi ateesa munnabyabufuzi atuula ne banne
yadde bolowooza nti baludde oluvuganya tibakwatagana nabo otuula nabo n'ofuna ebirowoozo byabwe. Ye President Museveni ayita tinyefuuza nti oli weeru nti jangu n'atamuwa kifo n'amutuuza wano naye ng'eri amugyeeyo. Kakati gwe Kyagulanyi yita mpuuga mugyeeyo ab'e Masaka bategere nti wamuleese wamusinziza amaanyi n'obwe watomuwadde ekifo naye ng'omugyeeyo. Yita tugume buli lw'ogwana n'olemerako toba munabyabufuzi. Obeera olina embeera gy'oyo eyagaza gwe kwegamba kuwaawaaza bino n'oyogera ne bakuba mu ngalo. Munabyabufuzi tafaayo oba mukubye mu ngalo oba mumuvumye kasita yayogere kimuli ku mutima. Naye bano alina okuleeta kabineti namba ng'atuuziza press conference atuuza olukiiko lw'abannamawulire n'aleeta bona bw'otaba MP NUP n'otajja mu lukuŋŋaana olwo enkya bayinza n'okugoba musobole okuba mu ngalo ng'ayogera. Mukube mu ngalo mulina okuba zonna muvaayo nga zizimbye nalaba gundi ye n'Asani Nsubuga ng'engalo zonna zizimbye. Ate Asani Nsubuga bambi azikuba nnyo olwa kaadi. Yazikuba zonna ne zizimba yamala nakumira panado hati ze tugumezo to ze tozise enseko. Nze kubuulira amazima nze kubuulira abasajja bano olaba omusajja abeerwanda no batulaba nnyo era baŋŋambye bonna bangi waliwo abakulu abali Kata wali abali Mozambique batulaba naye Kagame atulaba nnyo. Paulo Kagame president w'e Rwanda atulaba nnyo nnyo atunyumirwa naye president Kagame munabyabufuzi naye ng'abatuze naye anti munabyabufuzi abaza yabala munabyabufuzi olina okubala. Ono we Kenya is an activist. Oluto isi munabyabufuzi not a politician. Era ebintu birabwe mumugenda naye Kagame akinyweza najjayo 99 nga zize ngeri ya Museveni zonna zize ne Museveni akinyiga atukuno baba Museveni agenda kujja 12 anasukamu ajja kusukamu agenda kukisusamu naye lwakuba nti ate Muhoozi muri bubi. Ne Muhoozi ajje era njagala kuddamu kugamba General Muhoozi nti ku luno bw'otakikwate ku luno nkulayira nze tugume bw'otakikwate ku luno kuyita mu mitendera gyonna pulezidenti yenna naddako oba n'abakitaawo ajja kukusiba bw'ataakusibe bajja kupangira bakutte bwe bate bakuse bagenda kusiba bwe bate bakusibe genda ruzira oba genda muwangangusi. Ekyo nkubuulira yennyini kubanga amutya ogenda okumuleeta kubwa CDF yagala mukakanya kubwa piraawo singa waleka Muhoozi singa waleka Muhoozi nga piraawo nga bategeka n'agenda ng'eggwanga lyonna litadde ku bunkenke oba okyasobola okwogerayo singa balamu tebamuwa bwa minisita ne Muhoozi ne batamuwa bwa CDF bagasumba bonna ne babakakanya kakati omuyita wa muzanyo kati Muhoozi kyoba okola wamba kitaawo muwambe bw'anaagaana okuvaawo muwambe bw'omala anti kakati asooka akole bw'ati kankuwa amagezi nga munamateeka towamba direct nga ggwe funayo kakadeyideyi kakaputeni kawambe bwe kamala okuwamba ng'eri omaze okuresigninga mu magye ng'oli eno tukuleete nga civilian tubukukwase olayidde kati nze mugamba nga munamateeka gwe towamba direct soka amagye gaveemu tugenda bukwasa mugisha muntu soka amagye gaveemu wulira anti tosobola ate mugisha muntu ono tayinza muwuliriza bajja kutingana ani atawuliriza munne mugisha muntu tayinza kukwatagana ne Muhoozi naye mugisha muntu ajja kusiba Muhoozi ne mugisha muntu mulamu si mwangu anti yagoberera amateeka anti kakati nkugambye ajja kusiba Muhoozi kakati ate Muhoozi ajja kati nze nkugambye Muhoozi bw'atawuliriza kyemugamba alikiraba luvannyuma ne baganda be kigenda obataasa ne bagundi ba famire ya Museveni kigenda obataasa ye Muhoozi either okusala amagezi n'akikwata oba n'abaako engeri kubanga ne lwabogo bw'akikwata ajja musiba kakati okwewala ebyo byonna gwe Muhoozi sookolekulira amagye ng'omala galekulira bwoti dabali obeere ng'aze mu piraawo wano nga weebuzaabuza wabeeyo kakaputeni kaveeko kakiyoole kakikwate kamala okukikwata African Union eveeyo UN eveeyo tetukiriza kukwata buyinza mu maanyi kali kaveeko kagaye nti obuyinza mbuzizaayo mu civilian tuleete Muhoozi tuli bakambwe nze ndi muzibu awo kigendo kikwatira awo
awo gendo kikwatira nze nzijenga prime minister balete gunda nzijenga vice ekintu kitwala ate tuyoke tufuge gwango lirabe tugume nogenda mbuyinza ate njagenda yo nze njagala bampe nze ebifo byenjagala njagala ekya IGG okunonyeza ku baba ekiri mu mama beti na misango kamya oba bampe kya prime minister otutambuza akanajinna bampe kya prime minister ababbi bamabati obateeke munga bwebange ekitono nnyo kye babampadde bampe obwa Essex and integrity kyagala oba bampe bwa minister of lands ndyoke mbakolemu omulimu ondabe tugume nze tugume mulyoke mulabe ate buli wempita ndekawo akamwanyi abantu beyagala abantu beyagala 10 ndujja waliwe naruziwanyisizanga waliwo Faruku kupaka enkadde ngenda ne 2 nendeka ng'ekiyo kyalo kyonna kyankalenyiza nze tugume nze nengende guru ng'abana babadde guru ndeka bizike Anita Mongo yabiga oyo omwana kyovula banse Anita Mongo politician mukyamuzanyisa is a politician ndeka nkyankalanyiza nze nyimiri nandivuddeyo nenyimirira kona kamudini nengabawo obukadde 10 kona kamudini abantu nebafuna sente byonna ndeka babiyiwe ennyanya baziye kubanga oli muwadde emitwalo 10 ennyanya agala zaaki bwe bakwata firimu bwengaba bwenetoolwa nze tugubeze negabira nenvaayo nenda okutugabira mu baasa nze zangeza era nabagamba nti olunaku lwe mpaaka sente ndiyita bannamawulire buli omu muwe emitwalo 2 aga buliwo 2 oba ziriwa bw'etaano oba meka buli omu muwe nze tukube ndi mwerufu nze akasente ngenda nako nenkagaba ate abantu nembakolera abantu betaaga akasente balyeko ate ab'eggulu babawadde emitwalo 5 wabalabye nga bacacanca wabalabye basanyuse bannange njagala Anita Mongo bannange Anita Mongo amanye ebyobufuzi muveeko kati bano baziridde bagambye ababaka 117 bazeeyo sente ze babawa bajja zibasalako basirise nazo bakonye akati goweni yupi yagana okugenda sente lwaki osirise nazo bakonye mwandisire sente tugabira abantu era tuzigabira abantu netugenda netugamba zizino bazigabire Masaka netugende Masaka netugenda mu byaro netugenda abantu tuvayo nga abantu basatu gomanyo omuntu wo mukyalo kumuwa omutwaro omupya ayinza n'oguterekera omwaka ng'awunyako buli lunaku agenda n'awunyako n'aguzaayo n'aguzaayo nze ngenda mukyalo emijera wagenda emijera nze tugume nze gola banzi nze mpita wale wa Faruku nakugambye nenzijjawo emiliyoni namba nengenda mukyalo nva mukyalo nga buli muntu alina omunyu alina sabbuuni buli muntu muwadde 12 wakiri mpya akwate ku sente empya abantu baffe nga tubakute ku sente empya nga tugume wendi nga banzaala emijera genda mukyalo emijera bajja kubuulira nze tugume buli muntu nvayo nga mbuwadde wakiri 10 yesu ate nga mpya simuwalulina ku sente enkadde abantu b'emijera bakwate ku sente empya nga nkyaliwo tugume mubadde kimu nze kati babeeko kye bampa bulyoke mulabe sibula nze nzije ntuuke mu kyalo waliwo abansaba ennamba yo sooka ogibawe saagala byakuntawanya bannange ennamba yatugume kagibeewe ennamba yange yiino ennamba yange eri 0 7 7 2 4 2 8 2 7 4 0772 gwali ebweru ogatako plus 256 ekyo mukimanyi plus 256 772 428274 nze mukole kyona bamusindika message oba muteekako akamwanya baagala okateeka ku makateekeko president w'e Rwanda agambye anjagala nnyo ne gundo ono Kabila eri president w'e Congo bangambye muyambi we waawano woneka weere ali lwali Congo gyabeera yangambye nti president Kabila eyali president ayagala nnyo show yaffe nnyo kamala omanye nnyo Oluganda ayagala twagala kutumirako sebo president yawumula president Joseph Kabila Kabange owe Congo yali owe Congo nti webale okubanga otuwuliriza tujja baweereza tukyaliwo sebo Paulo Kagame mwenna bajenero kabarebe je bali Rwanda bona batuwuliriza ebyobufuzi bawomera ayayeye biwawomera mutubone mutuwe ku kantu fe tuli bubu Kagame
Mama ampereza yo mutwalo ampereza yo milioni ya dola nange ndieko ne Kabila alina ku sente zempitirivu Kabila mugagga lwaki tubona tuma omuyambi wo atega yasolanga wano jindi yes yatule makindi tuma omuyambi zeno nali naye naye wakimanya nti zena rwanako ne wamba dia wamba munsiko tugume nze nagenda ngandi kadogo why wamba dia wamba professor wamba dia wamba be mundu kube ntono nenene bwetu osangisa tugumeze ne torora nakoma mbujimai mukongo eri nakoma mbujimai ngandi ne wamba batagundo ne bamufumita ku mutibwe bati ne bamwocha ne bamulya abakongo bazibu ngundo no ikondere ngandaba nali nekweshe ndi mumpuku tunda bwati ndi ngabora bakamese mvayo bwani nabo mukwata bamutunga kugunde nga wanonkola wo wali omusajja nkubidde esimu South Africa bali ke kizibu kimanyi nanga balaba abantu nga bagala mulya bajja mulya kati oyo bajja buli lwala balaba nga bagenda mulya kakati bitu bimusobedde yagudde ddalu Mugambi bakomye weno Mugambi mukodomi wo musoga bamwita kakayire mama murete agamiti ayala babagenda mulya mami kwezi nokukubira utasi bangamba nti no nywenjaga atenga sinywa njaga biki okimayinta abantu 750 ku 10 bana Uganda bona bagwe baddalu kiki emitwe jayo noneka kadi mwembura abantu gabatama olawo mwale yeyambudde kuguni ku parliament oyinza ogenda boto ne weyambula abantu bakowo sikukowa kadi kankubulire sikukowa gamba mbwaba waraffe olusi bamanyi tetwana sente ayinza ogenda kunakikole ekyo lakoma wawaka mwara waffe asorute kakati gwo gamba nti anatakoye fe twakowadda kuva emabega tuyiseewa oyina woyogerera nedda ekyo tebakulimba abo abaana mbamanya abo abawala abeyambudde daru baba twali kwebutabika babajibu ate ngenda bakuba kiboko buli omu kiboko taneso omulamuzi olunaku lwanaga nti mbatadde njagala kumanya lwagenda obata kibuli omu kiboko ezo 5 tatokwatayo ezo kiboko ziyisemu nga tokutteeyo bwokwatayo sigibala mulimu kuswaza eggwanga tuli mu Bwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka aliwa n'enkoni nga mumuleeta gundi nga muleeta bintu ebitayambula nga mweyambula ne mulaga bwerere bwammwe kati gwenkyana agenda okuwasa mubirimu amagezi tugume ngoli mukambwe nze ndi mukambwe gwogende weyambule ku street wali anagenda okuwasa mabere gali bweru yanagenda okujja ewammwe katata w'omwoyo omuwala yani agenda kumweyimirira mu kooti naye bambi bakoze omulimu tewali mulimu gwo bakoze tewali mulimu gwo bakoze ulira teri mulimu gwo bakoze ate mabule mwegendereze okuswaza ekitibwa ky'eggwanga lyammwe anti we tutuuse tutayina kyakola n'abakulu batubba kati batubanga tebakyafayo nze mbabuulira kakati bwobanga ogamba nti weyambule njagala tugume nga wakwata omufaliso n'oguteeka wali nga kayihura aganya okusasula sente zo ne weebakaawo sindika muwala wo agende ku street yeyambule kakati lwaki gwayo gwe tokoye chogago oli bulungi kakati bwoba oli mukowu sindika mwana waffe nze musange olabe kakati sijja kusindika muwala nzinja kweyambula we kikole muleme okozesa abakazi lwaki mwe abasajja temugenda namwe ne mugenda nga tugenda kweyambula ne mukikole bakube ekiboko mulyoke mundabeze